muntu arenze ngenda gisesemamu kubayo oluyimba olulala oluzanyire mu nzigyawo nzigyamu empale ojja kubonaabona n'omuwumba ogwe musiru ate buli pesa ndipamako nempama ku emu nempama ku eni njapama mu laptop basebo ne banyaba bakyala bali wano twagala basaba mutuyambeko 223 mukyuse omukwano mutya batya bw'ova wano n'omusajjawo omaze omukuula bbiya yenna mutwale eka mugambe kagugube abe Masaka tebakuula bbiya bakuula kinsenene omaze okulya ensenene z'omusajja okutende chapati mutuuse mu nyumba mugambe kagugube wanji kagugube togenda kunkwatako sijjako kaleega sina kyenzijjako mpaka nga ki soko nyimbiremu njagala mpulire ku ddoboozi lyo owulire buli gyendiga gy'olina mu nyumba abantu musula n'amayenje musula n'embuzi omusiro yakabemu ng'embuzi kati singa tukiteeka ku bayimbi kubamu akafaananyi omukazi ageka Dr. Jose Chameleon nze okweyambula engoye buli kolasi gy'oyimbako ekalega nga nkajjako bwoyimba bulungi nga nzijjako n'akapale yimba mpule ku ddoboozi ly'eggoomu nedda Chameleon osesema busesemi bannanga tebikola Chameleon yimba obuntu nga buvaayo ekinbannaye ulya bwasesema nze njagala kintu kivayo sijja kuzijjamu kati abayimbi ab'amaloboozi nga bajostedde banze siba kiri tugenda kulya weyagale katugeze gwe Betina ewangi gwe Betina ani gofura Betina sawa zino ndebisiyaga leka tukola mbikole tumbao jamu na tukole mu tugeze gwe Betina tugeze gwe ka Betina era bwenzija nengamba pretty Betina dale I wanna double baby you're my honey mbadde nkumisi masheri Betina yambule empale ochebye ngengo yajjamu ngengo yakola ki jamu David Lutalo abakazi mulayo tulaga David Lutalo Lutalo ayina eddoboozi natomoli misona ngayina ni corona monite nojjamu empale nga teweeyagalidde ositegedde Lutalo wamala asobola n'okwambaza oyo obukalu atya kino nakola kyakikale kindeetera okwejjusa noziza ate Lutalo y'oba omukazi asobola okweyambula n'amukanga atya embwa yeekatwe yantaba noyambalo ga kiki kino kati waliwo abayimbi nga Kenzo omuziki gwakugattiriza agatta bigatta asobola n'okwonoona amalako ekiro kyonna nga yegayirira mukazi atandika mpola solaye jamu engoye enalabu yosisi mwana gonzinyisa obutiti jamu empale enyimba ezinyuma naawe sigino mpa ngoba obulyakaloboozi tobuza netiwaka injakola abanga jamu engoye nalukyusa twende tupaati twende tupaati jamu netugenda ku bebekulu oyo bamukuba n'emulawo yadde katono kankanya yadde katono jamu empale yani jamu akaleega yadde katono kakankanya bwentunula neŋŋamba gyenvudde mukwano jamu engoye yadde katono kakankanya jamu empale agala ezize tezikole n'afunayo lwa mukwano muzeeyi akalu ab'e Masaka kati watwaleko e Bungereza twagala bategeeza tukoye abayimbi b'e Uganda abatuyimbira ng'obudde bugenda ate abayimbi b'ebweru balina ekintu emuyimbi gwosobola oteeka ku stage n'omugamba tova mu kifo nayimba yimba nga tewenyenyeza abantu ne banyumirwa kuba dijje nanga ng'oyo muyimbi omusungu Ed Sheeran oli Ed Sheeran nanga tegeeza alina kwogera luzungu yaman Ed Sheeran you're good I'm good. This is Uganda. This is Masaka. These are the people. Of Masaka, beautiful people of Masaka. Yeah. You understand it? Yeah. Hey, yeah. Ladies and gentlemen, are we together? Are we together? Yeah. People of Masaka, show me some vibe. Are we together? Coming on stage is none other than. Are we set? Ed Sheeran, ndiseti. Nchuka nenzira mu rain nemala.
Ndi seti kasito kitegedde. Aya mu seti. Sticky nga kwedishira. Okay, edishira ne ndeka kusiriwaza abantu be Masaka naawe. Amoke kali. So coming on said none other than Eddie Sheila. Where is the girl? Mumfunire yakawala. Mumfunire omukazi atayi. Maje wange. Nyabisako kuddemu oyo kali. Tuweka tukozeseko tugenda muzza. Oyo waffe tuyambiseko kuddemu oyo. Baby girl, come on. Mukawo. Jango Eddie Sheila nakuyimbira mujangu jangu. Ono atayambadde kaleego ono kwenjagala ono. Oyo ne bannanga amabeera agagwa gali nzita banna. Wesinika amanyi. Katonda yakola ebintu naye yakola ebbere. Waliwo ebbere lirina akanywa ntunguka. Lyeryo lye mwita. Kale tonyonyogera nze nina obusimu tongira gwe Kasozi nina nnyonyogeze gwe. N'abakazi Abaganda muli bakisimu. Okumanya abakazi Abaganda bakisimu. Okimanya abakazi Abaganda talinda namutusaako olugalo ng'omunyonyogera. Alaba bulawo ekisiikirize kya lugalo ne yeesesa. Kisiikirize ebibya ebyo. Agabbi. Abaganda. Sirugwe. Abaganda. Omulugwalo omunyonyogera leero aseka wayise emyezi eki. Era omusanga n'omugamba akelo. Okola success. How are you? Tokola bintu eyo. Tokola. Nga buli wamu talina onyonyogeza. Maulana tokola bintu eyo. Omuteekako n'okugulu onyonyogere. Sisookoleeso. Nga nkulesa akelo. Mbavu yako. Nkulese. Wayite emyezi eki. Ebiri. Nakusanga. Maulana. Osinyonyogera banange. Nakunyonyogera mu January oseka mu February osinika amanyi. Maama jangu tukozesemu katini. Jangu. Lasta jangu tukwate bukwasi kuba nabyo tubisobola. Na mukwano gwange akwata abakazi jangu baby girl. Genda omukime. Awo ogenda yita wa. Nange simanyi wakuyita tifu. Uno omwana wabe. Agenda mutoyi sorry. Tufune yali okumpi wano. Tewali ali kumpi wano ali. Waliwo. Uno omwana. Jangu tukozese. Kiganye kireke. Ekyo basale banyambadde nsaba tusiriikiremu eddaki. Wali wajja? Wali wajja. Uyo! Jangu wamma. Kaka akaana kabendi. Kalaga. Kajja wa. Jangu wamma. Muveeyo akaana kabendi. Bayonze yakaleeta. Obadde ekikweyi. Yakaleeta. Oli Eddie Sheila, keep quiet. Good. Oh my God. I'm the MC. I'm the MC on the MIC. Yoyo mwana akusiga sirimu ne weewaana. Eddie Sheila nindayo mu luzungu. Oyo mwana akusiga sirimu ne weewaana n'okubira ne mama we mu kyalo ekigangazi. N'omugamba hello. Mama muli mutya? Yetuli. Nze Maulanawo. Gwe Maulana Lwaki gwe yafuna sirimu. Yogera ebibyo. So nsindikirako manyi. Hello. Nze Kasozi wo. Nze Reign. Wangi Reign. Na mama nalwadde sirimu naye temutya. Ani yamukusiize? Akakawala akeerwa. Jangu nze Eddie Sheila nze nkaleeta. Obadde ekidda mu lusuku. Baby girl tugenda kukola bwetu. Ogenda kunnanga Maulana. Kati nzijana ngenda kujja mpola nga nyimba ntuuke wali bagamba kiss me siro onywegerewe mwa. Otegede. Ojja kikola. Nanga. DJ samplinga. Ladies and gentlemen, are we pull up DJ? Are we together? Yeah! We are together. We are. Ndi mukula. Hati mvibe ninye. Put your hands together for Eddie Sheila. Yeah! Katandika bwe wali baby girl. Anange. Nemwe tugenda kufa sirimu nga tulowe. Sirimu omulabirako ddala ng'akuyita bwajangu omusoyisoyi jangu. Yimirira. Oli MC. Eddie Sheila, are stupid? These are what girls from Masaka. Girls what? You are from America. Tosi wanasiba America. Nze Reign nkoza mukole. Bakana. Nanga nzije. Wamangenda kujja bwetu. Ladies and gentlemen, Eddie Sheila. Amasanyazi gagenza agenda. Tegagenda. Basaba banya kasoka tuzeeko generator. Eddie Sheila sokoddeyo. Temujjako gandi. This is Uganda. Amasanyazi gagenda na. Gagenda gatya nawe. Gagenze gatuddeyo buto. Ngenda kutandikira bwenkomi. Nanga lumunta. Linako pulo. Katusoke tusomera abantu akatabo ka Hamu ak'okugaggawala mu Sheila. Soka kusoma katabo ka Hamu. Naze kusoma katabo oli musiru. Basaba ne banyabo Hamu agamba.
Okwepicha okwepicha. Okwepicha okwepicha. Madam damo tanga mungedishirani. Yasamira muli. Mama kola boti. Nze edishirani. Reign jango nange. Toja sola kijjayo. Toya sama gwengo kijjeyo. Waliwo obusikiru bwenkozesa. Wait, madam, when I come on that part, kiss me slow, eh? Obanze kunywegere. Yasamira ngeno nywegera abewa. Ngezese mimwa. Edishirani nanga. Kuwe mimwa. Nanga tomanyira. Nanga alemeddeko. Basebo ne bannyabo. Naye badde nsaba. Edishirani. Fuck you, man. Nawe fuck you. Nawe fuck you. Stupid. Muli kubawala baffe Abannayuganda. A little girl now what are you going to use her? She even has infections now. You're there sticking this. Ugandan girls who have infections. I'm taking her to America. Infection omwagazaaki. I'm taking her to America for treatment. Ekituufu kiyo. Edishirani. Basebo ne bannyabo. Stupid. I don't know. Yes, I'm in that kulia bisiaga. Edishirani. Naye basebo ne bannyabo. Ewatali kumala budde, ladies and gentlemen. Put your hands together for Uganda's #1. America. Yeah? America. Can't you say Uganda? Uganda's #1. East Africa's #1. Masaka's finest. Ronald Alimpa. Mulimbo kiseriwa. Kiseriwa mulimbo. Terimu nyizo kuyitango. Kale we DJ do sawari wali sindonyeza wakuntawe wabambitenza Wagambya ina infection. Kida kodi nanakala weweke kumugongo Nowe mula. Kakutareko bebyebula Ata olaba na bakyala be bakyala banyuma okulaga buli wodda. Kashala kalungi okanjula Buli wodako okanjula. Nanze kafunya abaye mujebale Kale sebo. Wakame manyani abaye mujebale Kale sebo. Atubuvako ndi ku bantu bange Abena mujebale Kale sebo. Nafunya akakyala mukalabye Ekyo. Pulinti mugo Ekyo. Abali mukirasha mujebale Kale sebo. Kalengede kapriti Sebo. mbachukire ako Nange mbuza nange kandake. Reign jebale Kale Maulana wange. Kulengede Nawe kasozi bami mwanya. Abaye mujebale Kale sebo. Nafunya akakyala Masaka mukalabye Kalabye. Nyanjulia munange. Reign Olyotya Mr. Day. Abendo mujebale wanange akakyala kange mwakareba mwakakunda Nyanjulia mukonange bami kusaba busabi. Reign Kaji mawu. akakyala kange okalabye Yoyo bwangamba atawoma. banange Basebole banyabeno shoya Madrat and Chico, thank you so much Masaka. Maulana Reign. Kuna.